Ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abatuula kakiiko ak'enjawulo akava mu kakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga n'ebyokwerinda bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza ku mivuyo egyetobese ku ttaka lya poliisi. Bano olwaleero basisinkanye abakungu ab'enjawulo okuva mu kakiiko akakola ku ttaka lya gavumenti aka Uganda Land Commission okubeerako bye bannyonnyola ku ttaka lya poliisi erizze libulankanyizibwa naddala mu bitundu by'ekibuga Kampala okusingira ddala e Naguru n'ensambya. Most of the cases at the commission are rising out of double titling. Omuwandiisi wa Uganda Land Commission Andrew Nyumba bwabadde alabiseko mu kakiiko kano akakubirizibwa omubaka wa Ruhinda County South Donozio Kahunda ategeezezza nga bwe batali beetegefu kimala okusinkana akakiiko kano kubanga tebalina mpapula zoogera ku ttaka lya poliisi. Ze beetaaga twale tetufunye budde bumala okuzinoonya okuziggyayo mu commission. Era tusabye batwongereyo ku kadde tusobole okuzinoonya. Tusuubira ku lwokubiri wiiki ejja tujja kuba tuziina tusobole okujja tubeere ab'omugaso ku komiti eno. Ssentebe w'akakiiko kano Donozio Kahunda wano w'asinzidde n'alagira Andrew Nyumba okukuŋŋaanya ebiwandiiko byonna ebyetaagisa ng'olwokutaano terunnatuuka abiwe kalaani w'akakiiko. Yatugambyeko nti commission ne documents ze tulina zetwagala sisitimu yaabwe kitwala bbanga beetaaga tayimu beetaagayo akadde okuzinoonya balyoke bapiyaringe oba bajje nazo kakiiko nga bwe yasabye twasazeewo okumugamba addeyo akomewo lwakubiri ennaku 25 ogw'ekkumi omwaka guno akomewo mu kakiiko ne komisioni yonna batunyonyole ku nsonga ezimu ezitali zimu n'ezimu. Okusinziira ku Nyumba agamba akakiiko akavunaanyizibwa ku ttaka lya gavumenti aka Uganda Land Commission kakyalina obuzibu obw'obutaba na bakozi bamala nga ne sisitimu abantu abalina ebyapa kwe bateekebwa yafunamu obuzibu ng'okumanya abalina ebyapa kati kizibu era nga balina emisango mu kkooti egisoba mu 10. Abakozi beyina tebamala ekyo kyogera wano era nga ne structure ya commission bw'ogitunuulira ebulamu wakati eggwanga lyonna lituyina wenjogerera tulina beŋŋenda okuyita ba technical staff babiri omu senior land officer omulala land. Ssentebe agamba baagala okumanya lwaki Uganda Land Commission yagaba ebyapa ku ttaka eririko ebyapa kyagamba nti kimenya mateeka. Enkya akakiiko kano kakusisinkana commission land registrar naye ayongera okunnyonnyola ku nsonga zino. Sarah Nakandi, CTV, enjuba egoloobye.